pira wone atenga nechisingo bukuru kwekulya ku mutunguru obubisi obaka chumbali obadde okimanyino obutunguru ddagala era nga ano mumasukkulu mutukola nemmanya byolya tubatunyonyola ebintu ebyenjawulo ebiri mu kulya vegetables west nga obutunguru kaloti saako nenyanya embisi ate ne ovakedo naye mufuniddeko era nembadde njagala muli ku kyemisa nakyange saako nenyanya embisi naye nga ate ekisinga obukulu okubeera nga nja ku piraawo alimu omuceere obiryako ddi omukyala ewaka beera nga ofumba ku mmere weeti naddala omuceere ogulimu piraawo guwoomera abaana abato ate nga n'abantu abakulu abasiraamu bagwagala nnyo ate ngera kyenyinza okugamba nti nno bw'ofumba omuceere ng'ogufumbye piraawo byangwa kubanga obifumba omulundi gumu tyotaga kubeera nga ofumba n'ofumba enva zokka ate n'ofumba n'emmere yokka kitegeeza n'ojja kubanga osobola okukkiriza ate nawe wonna ali waali oli ku mulimu gwo oli mu maketi oli mu dduuka ovuga booda oli mu takisi oyinza okusaba n'obeera nga olyanga bwe ndidde ng'olya ku piraawo alimu ennyama ate nankugamba gwe alaba ekyemisana nti nno piraawo mulungi nnyo okubeera nga omuliisa tablespoon ng'omuliisa ejjiiko kubanga akuyamba okubeera nti nno omuceere guno engeri gyeguyiikayiika osobola oguwetera wamu naye wala okubeera nga oliisa fooko okuyiwaayiwa omuceere wotudde akalowoozo kalungi nnyo era keetegeeze nnyo okubeera nga weemanyiza okuliisa ejjiiko ng'olya piraawo ono kijja kwanguyira bulungi nnyo okwomerwa ekyemisana kyo.